bate nga halumiriza babo naira babo abyeganye eshitufu kiri nti nga agiwa yogedde teri mtu asobola kulumiriza kintu nga ddala si kituufu. Omuntu okwesitwana ajja n'akulumiriza mu maka go mu maaso g'abantu ab'enjawulo kiba kituufu nti wabaawo kushoni mu maaka. Njaga tutunuulire enjogera y'abatenga eri babo era n'eri mwana muwala Samantha ti omuntu yenna yena singa abadde asobola okusoma body language oba reaction oba sign language ya mwana mulewala batenga obadde asobola okulabira ddala ddala nti batenga alinga ng'agamba agenti munange mujja ogwoyina akuli wano mu maaso go. Naye olw'okuba nti agi ajjudde obusungu era nga takitegeera tasobodde kusoma kabonero ako. N'ebigambo babu byayogedde wagambedde nti oyo mulamu wange si mukazi wange ekituufu kiri nti obadde osobola okumanya nti babu ayina waliwo nti Samantha ne babu waliwo ensonga eriwo. Ensonga eriwo babu byonna byonna abyeganye tetuganye naye ate ke kaseera kabadde alina okusobola okwewozaako oba sinakindi okwogera mazima namugamba nti mukyala wange ensobi nagikola olw'ensonga eno n'eno nga omanye nti abasajja tutunoonya tutabaala naye nsaba onsaasire kubanga mu mukwano mubaamu okusonyiwa mu mukwano mubaamu okusonyiwagana wamu n'okubanga otegeera munno singa aba akunyonye naye bakujagenda okusooka okuma okwegaana ne mwana muwala Samantha mwana muwala age jagenda okoma nga amubuusabuusa olw'ensonga nti babuye kenyini ne byayogera bimuloopa nti yandibanga abadde ayinayo kakwasaganya. Tujjukire nti Samantha yamugambye nti bate nga yagambye nti yaleeta omukyala n'amumulaga ate kiti tukimanyi bulungi nnyo nti ab'oluganda bita basobola okubanga basobola okutegeeragana abaffe babu akaseera kasaba oba chance jasaba okumwongera anaasobola okugitereerezaamu ensonga eno n'abanga ajigusa oba akaseera kano akanoonya okubanga asanyawo obufumbo embeera ya Samantha yonna tukimanye nti babu olwedda asobola okulekawo Samantha nga ye olw'ensonga nti Samantha ye takola ki babu ye tayagala Samantha ya Samantha niwanaabeera nga awangudde amaka gano tagenda gabeeramu nasanju kuba tagenda kulagoya mukisa gw'abazadde wamu naye kenyini n'omwami we. Esawa ya leero etuddako eri maama. Maama yina ebigambo byayogedde nga agamba age oluvannyuma lw'okumugamba nti babu ayenze. Yesi tujja kukigalowooza nti maama yapakuse okukola conclusion naye tukimanye nti ebiseera ebisinga omuntu omukulu agenda okwogera ekintu nga waliwo ekibaddewo. Tesaazo. Essaawa zino age takimanyi nti omuntu mujjawe amuli ku nnyindo era mujjawe ali ye musota ogumulya nti ye Samantha. Yalowooza nti omukazi oyo yandiba ng'aliwala naye nga maama wagambye nti mwana muwala agume kuba kati ono olutalo era ng'alina okufungiza naye nga ki ennyo ddala ky'obuufu okulaba nga muganda waakaaba amaziga gano gonna nga ggwe osirikidde ensonga ezo. Abantu abamu nga Samantha mbutuufu bakusobera ddala nolaba munno ng'akaaba nolaba munno nga aggwayo naye n'osigala nga ogamba nti nze ensonga mbeera ddala ddala kiki ennyo. Banaye obuntu obulamu bwaddawa oluganda lwaddawa singa Samantha n'akeera ku makya n'abeera nga afunye obufumbo bwe naye ne bamukola bwe bati ddala ddala n'aba asiima. Omanyi bagamba nti kyenkola munnange saagala bakinkole naye ate by'okola manya bijja kumaliriza nga bikuddidde ate owejjuse. Bwe tuddako ebwa mikwano ababiri Kajja ne mwana mulenzi Alex. Philips Kaija agamba Alex agamba Philips nti beubakisuba asisinkane Kate ndaba yabadde amubeereramu amwe ensimbi ezikyala oba ezi
ezikyala oba ezigenda okumanjula eri bazadde be abaffe. Olowooza Keeti anaamuwa ssente? Ye ssente ezo Keeti anaazigyawa zonna? Twamulabyeko nga ssente naye kennyini ne zimwekubyampi. Azijja wano, azijja wali. Naye bano bo balowooza nti ziri awo, mukwano gwange omulungi. Tebana abantu emisaala ennaku zino kwekolera. Omusaayi gye naye oba tusobola kukola, subira okuyisaamu amaaso, subira okuyisaamu embeera yonna yonna gye baana baba bakuyisizzaamu. Olw'ensonga nti gwe kennyini tosobole kutuukiriza buvunaanyizibwa bwolina kutuukiriza. Naye nga nkwagala nnyo subscribinga, likinga, sharinga. Omukama akunjagalire era akunkuumire. Weeraba.